Natenera ku social media tukomyewo nate ku social media ndina omukulu agenda kuba abannyonnyola ku mannya ge we tujja otandikira awo ku kyetugenda okwogerako olunaku lwa leero naye nga temwerabira social media nate nkomyewo. Omukulu tusaba otubuuzeeko otugabe ne ku mannya go tujja otandikira awo ku mulamwa gwa leero. Abatulaba mwenna nsanyusa okuddamu basinkana nate naliwo wano ku mukutu guno ogwa social media ng'era bwe mugumanyi omukutu gwaffe mugumanyi guleeta buli kimu ekikwata ku basereebu ebikwata ku kwezimba ebikwata ku ki emikutu gyonna tukola ki ebintu byonna abikolako byonna. Naliko ko wano omulundi oguwedde akati nkomyewo omukulu ono era alina kyazizimu okunsaba okujja nansalako era ayagala ngezeeko okubaako idea gyempaako nganze kubamba nga bananammwe then mmwe muliwo okuwuliza nemuga oba kino kituufu oba kituufu ezaako okugabana nammwe sobola ekituufu kine nga temwerabira. Kakati atuze twogere ku bizinesi omuntu gy'asobola okukola. Omanyi kiba ki osobola okuba ne ssente naye nga tomanyi ssente engeri gy'osobola gikozesaamu ku ssente z'oba osevinze oba emyaka eno oba emyaka ebiri ku kya bizinesi gy'osobola okukola otwe ku magezi n'abo abalaba ku social media kye basobola okukola ki obayo ku idea. Weewaawo neeyanzizza okumpa omukisa ogwo okulabika nti ndabanako ne baganda bange idea ezimu nganze omuntu nganze kyengezezzaako ku experiensingako nengezaako kukolako ku research ate era ebimu nkoze eki mbikozeeko nendaba gundi yaabyo. So first of all abaana abasinga bagudde nnyo mu buzibu bwokulabika nti ku kye bamenyekera bwereere naddala baganda baffe abawala bo basibuddemu nnyo naye nga ebiseera ebisinga babigwamu olw'ensonga tebafuna kuwuliriza ku gundi zizzaamu ssuubi na zigezaako kubalabula ku mboozi ng'obwo ku mboozi ng'ezo sometime zimuwulira ebintu ne mubibuusa amaaso oba nga mugamba nti ono takirabika akikugambye naye ebiseera ebisinga waliwo eŋŋombe egamba nti gwe kola nze kyeŋŋambye wabula tokola nze kyenkola. Kituufu nnyo. Kati gwe nga bondaba oyinza okuba nga osinzire n'otansuubirizaamu ki kyegambye naye ng'ate kyegambye osobola okikozesa n'okola ki n'oyitawo. Kati first of all tujja genda ku bizinesi. Bizinesi omuntu gy'osobola okulabika nti okola first of all maina samalayizinzeemu wano pointi zange key point eyo nja kuba wanga ssatu. Yes sir. Ekisookerwako kisooka ne tudipendinga ku ssente z'ofuna. Ssente z'ofuna kyekikulu. Ofuna ssente mmeka? Kati olwayo ngenda kwogera katogere mu lwenji ya miliyoni ku mitwalo 8 etuba twogererako tusobola okulabika nti omuntu wansi gwe tutandikiddeko okusinziira ku ssente kusinziira ku ki kati twasooka twogere ku muntu wa wansi ku kyeyo mitwalo 8 emiliyoni. Ekisookera ddala olina okulabika nti ensevingayo tetugenda gigendamu nnyo naye kyengenda okukugamba nti first of all kubanga ofunamu ssente entono zetwogerako zitwogeddeko olwaleero olina okulabika nti totandikira mu bizinesi nnene kuba kapasite yeeba ntono okusinziira ku musaala gw'obadde ofuna. Teweewagala ojja kuwunzika ng'otomedde nnyo. Ndabye abaana bangi yagala okwewanika mu ekyo ekisajja mu geegi ye ate oluusi bino ebitono byemunyoma birimu n'amagoba okusingamu ebyo byemwagala okugendamu kubanga ofuna akasente katono totandika bizinesi nnene ate nekya totandika bizinesi gyotalinaako idea yonna. Kituufu so. Oba mukwano gwo gwe weesiga ng'agirinako idea
ebintu ebyo byanjawulo mu bikwate totandika bizinesi ono gy'otalinaako idea oba mukwano gwo gwe weesiga ng'omanyi nti omwesiga ng'oludde obeera naye mu mbeera muki oba biki nga gwe ddala omwesiga nga tagirinaako idea kikyokubiri. Kati ebintu byomuyisaamu amaaso ate n'ekirala bannaaye bankuba kye baganda bange mwenna muyige okubeera nga tobeesinga mu bizinesi emu. Osobola okukola bu bizinesi bwo bubiri nga butonotono naye ng'ate bukuwa amagoba ate gobale togenda kusuubira mu kintu ekinene kyobadde oyagala okukola kuba kino ekinene kyetaaga kapito mungi baagala ebyamangu osegeera ate kapito mungi gwe kyetaaga togenda mufuna kitegeeza ogenda kitandika nga kirimu kapito mutono wale kinatuuka ku levo gye badde okyagalamu kitegeeza kiba tekisobola kutandikirawo kukukolera ssente kuba kapito waakyo gwe kyetaaga mungi. So kitegeeza mutandike ne bu bizinesi obutonotono oba okole bu bizinesi nga bubiri kati okugeza nja kugamba manyi mugera ne muddawo ne mubeera nga muzalawa kikukosa ki okuba ng'osoose n'ofuna ekifo ekirungi oba n'okozesa ka kiyosiki n'oteekamu tugeze nga ebyokunywa ebyo nga kalinga ka simple shop n'oteekamu ebyokunywa ebipima biki ogwo omulama tujja gudda tubamenyere kimu ku kimu naye katwagala kubayitiramu naye ako akantu koolaba katono naye kagenda mu bizinesi nnyingi ke kantu koyinza okubeera ng'otundamu ebyokunywawo otundyamu sukaali biki ebimu alejjalejja ate n'oteekamu ne mobile money mu ka bizinesi ako akatono naye ng'otandise mpolampola naye nga katandise kakolya ssente n'oteekamu mobile money n'oleeta bino ebya payiti gundi ebya payaka biki ebyo ebyokusasula biruzi biki kamashini nako n'okagula ate ke kantu koyinza n'okugamba nti kati ogasseemu amasimu ka bizinesi akatono omwo naye kalina strategy nnene ng'ogenda okola ki ogattamu genda ozimbazimba dani okuzimba okwagala okusitukira mu guno gakati mbaja kubeera nga nsugula zi flat screen simabaya bwengala bintu by'amasappe ebyo munne tebikyakola naddala twogera ku nsi yaffe Uganda engeri omuntu gyolina otandikamu ne ka capital akatono kapasite yo n'otandika bizinesi ng'ate ng'osigazzaamu backup nga togenda kubeera ng'odipendinga ku bizinesi nga wakagitandika ate ng'okwatagandibadde ng'amagoba ogazze mu bizinesi ate nga gw'otandikidde mu bizinesi akatandika ate ogijjamu olya ekikyasinga okutusuula kati kyovola agamba nti otandika ka bizinesi nga katono ng'olinamu backup ng'ate naye bwe weetegereza ki ekibula mu nteekemu bwe weetegereza mpola n'okusinziira ku kifo ky'olonze osegeera kati wakigamba nnyo tutandike ne kiyosiki kyekintu kyosobola okugamba nti oba ositulewo embeera bweba eganyaawo giteeke wali wabula ate nawe owedduuka ng'ofunye akafo ng'osobola okutandikirawo eyo byeggambye ate naawe sigganye oziro ngaazi okibaze bulungi naye tuleke okutandika ne bizinesi ennene nga tolina backup waba onoogitandika nga nnene nga tosigazzaamu backup ogenda kwekanga ng'okoze eki ng'osiraanye okisegeera kale katweyongereyo mu maaso kati ekirala kati obuntu obwo bizinesi obwo bwembadde mbagambako oyinza okuba nga obulina bubiri nga tolina kamu kuba bwe tebwetaagisa ssente nnyingi ate okusinziira ku ssente budgeti ssente z'ofuniramu osobola okubiyimirizaawo bubiri oba kalaggo kalimu nga waliwo akakugira kuba ennaku zino obimanyi nti omutwala ku poliisi n'akuleetera endagaano n'akuleetera gundi ndagamuntu z'abazadde be ekibikire mugenda ku poliisi nemusanyika nti oba omukoze eki gwogenda omukozesa ng'ali mu mateeka kati osobola okubukola ku gundiyo kweyo savingiwo gw'ofunye okusinziira ku kasente ke tubaze akatono k'ofuna n'obukola obutungo bubiri okiraba buba bugenda kukuwa ssente zo dani okukwata ssente oziteeke mu kintu ekimu nga kapita abadde takumala nga golowooza nti kigenda kukola kubanga ekintu kyonna okukola olina kukozesa ssente okufuna ssente kitwakitaddemu tokozeseza kapita ate awera lowooza nti ate ogenda kuwaninga ssente kituufu so buli kintu kikozesa okusinziira ku kapito yaakyo obe nga saavisi zaakyo zonna okoze eki ozimazeeyo nga weeziri awo ofune ssente
kati ng'obudaala osobola okugira obuntu obwo obusiika chipusi abawala mu bitegera n'okakola nga kali kilasiki nnyo nga buli kugamba nga kazimbiddwa bulungi ate ebyo bidda by'okuyikola ekintu akantu akali kilasiki ebintu kugamba nga byonna biri uniform era kiba tekisobola kwetaagisa ssente nnyingi ate obwo obuntu bw'osobola n'okukola obusatu kale kwegamba kyegezaako okubategeeza tukole bizinensi ng'odipendinga ku ssente z'ofuna z'okolera omwezi towaalirira ojja kunyooma ebyo ebintu ebitono ebyo by'olabye njogerako azini nti oba osobodde okumanejinga oba n'ofuna wooteeka ebifo gyebiri bikulaakulana buli lunaku oba nti wooteeka emidaala gye gya capati noba nti wano ogutaddewo nawali ogutaddewo inanga esatu ng'ogirwaninga nga gwolina ogumu gwobeerako nga gwobeera okubeera motalinga gweno n'ogendamu obuyonjo biki nga bwe bimanyi kuga bizinesi entonotono ezo zyaninga ssente naye mwe temukimanyi tuwaasira ntwagala okugenda mu byamasape so n'olwekyo kyekyenjagala okubabuulira tuyige okubeera nga tugira kuba kati ka kapitoko bwoba ng'osobodde okuteekako bubizinesi ng'obwo bwenkugambyeko abamu tulina ebyalo waliyo amataka osobola n'okuba ng'obukoze akasente akalala n'ogamba kangene kateeke mu byokulima abamu abamanyi okulima ng'oli eno okola naye ate n'ogamba nti akasente kange akamu kakati kano kembadde ninaku kangene kateeke mu byokulima naye nga neno oli eno okwasaganya okola sizoni ogenda okugyomanyi sente z'obeeramu katonda baba akuyambye naye tulamira ate jjukira olinamu akasente gwe nnima eyo teba y'omu ng'oli akozesa emikono gyo oba ki ng'oteekamu nekasente ate oli eno oyiiya sizoni eno ekushifutinga nga bw'olaba ate siteepu eddako kuba oba oyingidde mu nsiike y'okukola oba olaba opportunity oba obuka weggula omutwe guba guggula oba olwedde olyawo oba otandise okuyingira mu byokwekozesa ng'ovudde mu kukozesebwa kati obwongo buba buggula abamu osobola okuteekayo ebisolo byeyo ewaka noba ngwe n'ebisolo byotaddeyo ate n'oyiiya kwegamba bwotyo bw'ofuna siteepu bwetyo tugenda tuguba siteepu kubanga kuli okwekozesa siteepu ndala so kale bannaye n'olwekyo tujja kuba tukola ki nzira mu buli ngeri omukulu bw'ali bazemu nannoonya ono sozi media nja kuba nzira kale webali kutuba ku magezi ago kale odda banninze wali ka tujja kuba tuddamu kale so